Ebintu bya bukadde bitokomose ne bisaanawo mu nabbambula omuliro okukwata nga guva ku mafuta agakulukutidde mu mwala nga gava kusundirirwa amafuta erya gaazi e Kanyenya oluvannyuma lw'emu ku payipu zaayo ebadde eteekebwamu amafuta okujjula ne gakulukuta nga gayita mu mwala okudda mu bantu era nga bino byabaddewo akawungeezi ka jjo okuyita mu kiro ekikeesezza olwaleero. Kigamba nti omuliro guno gwavudde ku payipu eyabadde eteekebwamu amafuta okujjula wandigatandika okwanjira nga gayina mwala abantu gye bakolera era ng'obuduuka obw'embawo n'obw'ebyuma obubadde mu bizinesi ez'enjawulo mwabadde layibulale amaduuka g'engoye saaluuni bonna buyidde ne buggwawo era ng'abasuubuzi abadde bakolera mu kitundu ekyo tebasigazza kantu konna. Amasimu abasinga balina bu boutiques engoye fridges n'ebirala bingi tusaba gavumenti etuyambe gazi kampani etuyambe etuddizeewo ku bintu byaffe ebimu. Polisi ezikirira omuliro esanze akaseera akazibu okutuuka mu kifo kino oluvannyuma lw'ekkubo okwefunda era nga kikitwalidde ebbanga okutuuka mu kifo kino. Oluvannyuma yegattiddwako abatuuze ne batandika okuzikiriza omuliro. Abatuuze bategeeza nti amafuta gatandise okulukuta nga gava mu ssundiro lino nga gayita myala egitwala amazzi wabula ng'abantu abakolera mu kitundu kino tewali yafuddeyo. Kino kitundu kya kisenyi kati amafuta gagenze gakulukuta myala egyo nga gagenda nekituta ebbanga abantu nga balowooza byakusaaga bakaboda ne batandika kusena basena bateeka mu mmotoka zaabwe mu pikipiki zaabwe batwale kumba omuliro ogenda kutandika naddala busigiriza capati agali aronga ekikubo kino nga bamulaba ekikirira kati amafuta obadde gakulukuta ng'abantu basena busenyi aboda basenyenga amafuta nga babba amafuta ng'omuye gujjawo. Atwala polisi e Kawempe Hashim Kasinga ategeeza nti bannannyini ssundiro lya mafuta bagenda kunaanibwa omusawo gw'obulagajjavu. Tusudde bali babiri ne maama w'omwana afunye ata ab'abaana afunye ataaka bonna tubatutewa emulaga enkola abapetro station gye bakozeemu ya bulagajjavu era tugenda bakyajinga omusango gw'okuba nti balagajjalidde emirimu gyabwe. Ku njala leero meeya w'e Kawempe Emmanuel Ssolunjogi ng'ali wamu n'omubaka wa Kawempe North Haji Latif Ssebaggala bayiseeko mu kitundu kino okulaba embeera n'okusaasira abo abakoseddwa wabula nga bano babasaasidde olw'omuliro okubonoona ebintu byabwe. Tubasaasira mu mbeera eno yonna so ffe ng'abakulembeze tugenda kugobera ensonga eno mpaka okugituusa okulaba nti buli muntu agivaamu nga tetakoseddwa nnyongera bwe twayogera. Bano abategeeza nti essundiro lino ligenda kugalibwawo okutuusa nga beeterezezza. Teddamu kuggulawo kubanga kino kitulaze bulazi nti abantu saa bina byonna bonna bayinza okufa. David Tamale, Sharif Ssebunya ne Dennis Kyobe be bakusakidde gwino nkulawukedde TV.